babattire wano, you are the most hated people in Uganda. Family ye mwanyi eriwa. Okimanyi nti abaana bo bali more hated than Idi Amin. Amaziba. Yes, this government is more hated than Idi Amin, than Obukulembeze. You are exaggerating the role of ADF. I see. ADF has a commercial wing. Bagulangule. Hey. ADF bagulangule. Ejetu tigomi. Ete. Is waliwo abali mu government abayina connection ne ADF. Abajugula to kill people. We were here before you. You will leave us here muduke. Ero kalaba kamaye gako. Kamaye kakali nabo. Enda kabba. Nasabe sabasajja kabaka asime obaka amulemanka kubeka fulumi. No byajjo tukola mweche yawandika obutabo kubwa kabaka. Butamatira. Kalugire ne munno lwawo mumatire. Where do you get a person who is given 32 billion? Nga n'omukazi bamuwa sente ku sente zezimu kano kagwa kemmengo nokasebo akasiru katikira akutudde deal e Germany yemwe kava kasika bano kasajja gwe oli mpakasi w'abana abana kasajja gwe toyamba abaganda n'omu nasabye Ssaabasajja Kabaka asimenka mukubiri ennaku kyenda bwe kalemeramu omuluguji ngenda kakikamu nga kabada ate bayinayo omulala zei esuuti ya green dipi bwe mwagiguliramu n'ebyayo eno ya military eno suuti ya military ya muhoozi ya military ekyambalo kiraba kya military kya dipi ebyo mwerimba bwerimbi dipi mwagigula primary colors ziri mukaaga that's why bakugamba nti a party should have one dominant color, a dominant. Otherwise, it would be making 6 political parties. In 1969, court ruled in Masaka. Kabakutta omusajja yambadde green nti wa DP ne white. Mulamuzi n'alulinga nga bakyali balamuzi. The colors don't belong to political parties. In Zambia, that's one. Kakati, there are 3 important issues now. On the harm scandal, I want to tell you, their father-in-law, have been informed that the president is inquiring whether those tapes are viable. That there was a pre-judgment meeting. You see, I'm a mature man and rational. If I play these tapes, Chiwanuka must go, the Chief Justice must go. Yes. But just by mere saying they are involved, I'm telling you, they are going. There will be changes in the judiciary. I see. Somebody will go with the disgrace. Chiwanuka will go with the disgrace. But we have decided not to play the tapes. And I know, when I was watching their meeting yesterday, they were saying that they contacted Hamu's lawyer, Mwema, and Mwema told them there is nothing I can do before my client comes back. But I suggested that the only solution in this is abantu bakutta kalugire kwata ku kisawa kateyo kamu bakubeba kutte ono ye bamumanyira oye mukwano go bamumanyira ye bamumanyaje og'abantu but kalugire the way you talk I have decided not to play these tapes. Yes, but there is an agreement. Yesterday they made with the professor. Let them not fulfill it, then I will lose my gentlemanship. Deciding not to play the tapes. I got information about the organic case, and my daughter was one of those killed victims. Yes, the case was being investigated by ICC, and it was the report according with the UN report. Even the Kataka got it. That's why she was fought. Nankabiro. Umayirwa ke nankabiro alwanyisa Kataka. Nankabiro tujukira bebawe yogeranga ku radio nti abagende weru baba wandika okulinane wa minister nankabirwa. Wano de nankabirwa. Nankabiro jakwatibwa. To akibulyange ekiranga ekyo. Nti okuliraane uwe. Naye yalimu.
Nankabira when they will explain the whereabouts of those girls. Yes. You eri ne wakadaga report. Nange ne jimpa bakadaga ne bamujjawo kubanga teji debating. Naye Museveni gave them money. Yawakalugire ne oyo kiwanuka baba yange. Nalagira nezange bazimpe kalugire n'agaana nekiwanuka n'agaana n'ono munne. He must come on his knees. Dr. Byalwango nali mu police namugamba nga ndaba recording zirina video ne audio. Why don't you allow this man to access his money? Museveni yabagamba call that man. Galagira state house controller ali under the control of Olw'Embeera. Nti yito omusajja wo mu bank he must come on his nsweramas. To come on my knees. To get nsweramas, nswerempunu, nsweramas. When you tell me to go to New Vision, nsweramas. To become an advisor of 1.7 nsweramas, I go home. I see. There are things I cannot do. Omanyibana abasajja abaana abo bajoze nnyo ensi. Balowooza eggwanga baali bajjulamu engosi bbiri. Kalugire n'atwalako olugoso olumu n'ono n'atwalako olugoso olumu. When you hear what they are discussing about her, he's a criminal. Is he clean? Are you clean? Mwabaina ne organism. Omusajja gwe bayita Amulani tali Pakistan mukomera. Kati babiri bwe yali negotiating a deal bamusajja ku kiwe. Yayogerani mu Uganda. Ne mzee olwaniridde Abannayuganda. Ate ekyasiza okumenya abantu emitima kye kiteeka kya organ. Bakireete. Anti tekibayamba. Mu kigamba. Mu dokita wanaakujjanga mu organ ng'asiini taavunaanibwe. Anti abantu bagenda kudduka mu malwaliro. I know the psychology of the people. First of all, kankoboli era gaabo oteekawo n'olangira nti neetaaga ensigo dokita n'aginoonya omuntu agula miliyoni za $7 bajja kuba badokita babadde wange yetta omwana wange munoonya anti bwe kye bakola obujozi bwabwe palamenti y'abasuubuzi. But let me tell you, a law is not retrogressive. Tujja kufunayo gavumenti because the temples are now widespread. Na butereka mawa customer ndeta kechu oba sente zange kalukira mbene no genda mu chambers zaabwe signing a document. I will never use this information. Nalinjoka nanjiyingire mu kalukira ndikiriza chowanu kanzikiriza zije signing bwetu fulwa mu chambers zamwe nga fena tuli balamu ewafe baje kuzikavu ne wacho onukavu ne wakalukire vu bagire mu dalo bujozo mumanya abanyeze myaka 10 ngamanelegamu nali ako ku sente za organ mumwabi etandikira mwenda omwana oyo mwenda namulaba 10 years ago bwe babaletira deal way mwenda yabagamba this is a good deal. But I ask myself, am I going to be a producer? Am I going to be a middleman? Or am I going to mwenda yabigana? Mwenda was not indicted by others. Bandita kesi mubabango ba nja kwavuwala nalinja kutolika nti muniregangamu nalinja kutolika ambatwale ampisa ekyankwanza nabuuza ekisajja you were stupid emyaka 10 mwali mumpiseko ekyankwanza embo ngende ku Christmas ndi mwavu nnyo. Even that is of thinking that we are paupers, we got money before you. I see. Tumizo kutujoga muzijjewa privileged were sokwa sezala onakwa 32 billion fili grant chi nti bali addition ezo kuchi wayisewa application wachijjewa kunonya akatale kabwana. That's privileged were fee muve kubana ngaba ham abakoze sente zaabwe abantu bajja bakubaba batire wano. You are the most hated people in Uganda. Family ye mwanyeriwa okimanyi nti abaana abo bali more hated than Idi Amin. Amaziba. Yes, this government is more hated than Idi Amin, than Obote. Ekyo sichikakasa. That he waited. Did you Obote's people target you peace activists? Did you Amin's henchmen kill Amin's supporters? Never abantu nanga abakoledde emyaka 14 with the dedication okusasula jirikiti nga nemange bamukubye nja kuvaayo enja munkomewo ekidoli baddemu bakiniemu bakukozesanga kidoli bwaba yakakati nakwezo bali bakomyewo tizinyiza okwogera lwabwo go impossible nebaga ndi kumuhozi bali bakomyewo de sente n'amakuti ya gasente nalibye bako mumuti nebalwaza the television namazigale agende ku KNBS machine shares we can be controlled nenga no genda yo. This is of money
that when you dangle money everybody runs to you. It does not work. We were here before you. You will leave us here muduke. Era Museveni alina challenges zisatu. Abakodomive, corruption ne gundi. In fact opinion poll endala yafulumye. Museveni has remained at 42. Muhoozi ayingidde 40 yali ku 38. Naye that wakkiririzanga mu opinion poll. Wangamba akola ku TV nti ababikola bino byano bya mucheya nati kakati ulira. Why has Museveni remained on 52%? Museveni yakola ensobi. Abazzukulu tebali vibrant teyabawa ssente. Kakati Museveni what he does abazzukulu ate abatwala mu state house kana akawala aka state house controller kali kaka controlling bwaba wa billion baba million bisatu. So therefore that bazzukulu group is undermined. Here chief muzzukulu is not vigilant. Nyini yabazufuna na nyini nsi kubanga nyini nsi olukwata sente ye naziremera fe bwateka yatekawo akakiiko ke Museveni alonza akakiiko ka public akaka kaliko dono kaliko semenyani kaliko ngonzero ke misinde bakajjawo ne bakajjawo akwata sente nadda mu serena nanyowa yiniwe faba paka sibabu tubakolere because you get a salary ebintu babikowa 1.7 tewali agenda kwogerera Museveni nga sente ofulumu waki sente ziwabakodomiwe bone babeera nabo eza publicity yabeera nazo kati ezaira gye yazijja mu kalulu era nteke mwanda weyazi nga naye agenda kuboogera ne lwaki ye ali buli wa yes ye yazikwata eza publicity zonna yazikwata zonna abafugi kakati experience ye abaana experience ye bamuyinako tewali agenda kukolera Museveni akubuze muzeeyi muteeka lya organ nti ekyo kitegedde bagambye mbu amalwaliro bajja gocha ekyokubiri mune ebitundu byekyama bakkirizibwa bitwala that's the problem. You have a commercial parliament bagule and the public mutuwe sente tugende mu byalo tubuze abantu kuteeka ngaako tembakabuguzaako. Parliament is a commercial parliament. Bajigula buguzi. But me I know the constitution. Bajja kutoso n'amalwaliro gamwe abantu bajja kagenda. Abalongo gamwe tebagenda kagenda. Atuma mwatadda. In fact abantu balowooza argument yawe egamba. Once you pass a law is not retroactive. But tujja gamba nti kyetaagisa. Twakola ekintu abaana 145 baliwa bematwala amakampuni gamu nga temunakola tteeka awo nankabirwa aliko femba nankabirwa ali kukamba bonna baddukira bwerere naye nze omwana wange bamutta naye obujozi bwabwe mbunjagende wakiwanuka ne kalugire company advocates nsayininge I will never use it. Are they yours? Denounce that recording is calling Ennyo. Are they yours? First announce that they are yours. Middle announce they are widely displayed and they are detailed. I see. One day. Gwayagala ebyo byonna biveewo. Londa muhoozi. Babakwata babeerewo gavumenti ebayinvestigatinga. Babikola gyali. Ate mwali mu gavumenti. Obo B olabe bateekawo cemetery of shame. Obama batu bakube bakuzika mu kofini y'amabaati. Oza abadde chief advisor. Kuki? Wa Museveni ku security. Lwaki tabuga nti kwata bano. Ate banaye bamukuba. Singa samuyamba. Nanyini nisira yoyo. Yalinze bannakenya. Akatambi kaddemu okakuba. Mazima. Hit him with a beret. Nandio kamulete emisinde. Museveni yali amutta. Make him a comedian. Make him a kaddemu okakuba omulenzi ono akakkanira ddala. Kati aka banakakubye. Chifu justice tasulawo. Ono kuntasulawo. Akonga nakakubye. But things have changed. Kati bagala negotiations. This is what I told you. The only way of solving Hamu's problem is simple. Get international auditors. Hamu does not say, Teola said. Hamu says, Abamura by China regimes. Okay. But didn't you take my money? It's your Hamu Tachitako. Wabanga sente yakola ki? The main issue is Hamu agamba nabasasula ne babba n'enzange. Chief Justice oyo yawedde Chief Justice era okalaba kamaye gaako kamaye kakali nabo enda kakba
nasabye Ssaabasajja Kabaka asiime oba kamulema nkakube nkafulumye nono byajja tukolamu ekyo yawandika obutabo ku Bwakabaka omwana yabazimbira ebizimbe era Kalugire n'agenda amubbeeyikaze 207 Kalugire onoonya kiki kyotayina Kalugire kiki kyotayina mu nsi Kalugire tuula wansi ne munnoono kiki mutayina mu nsi nabagamba nti omuyizi yagenda n'afumita engabi 2 emu n'agireka nga ewenyera endala n'agitwala eka yagenda okuddayo okukima endala eri nga n'engoko eri n'emuttirayo butamatira Kalugire ne munno lwawe ogwo mumatire where do you get a person who is given 32 billion nga n'omukazi bamuwa sente ku sente zezimu kano kagwawa k'emmengo nokasebo wakasiru katikira akutudde ddiiro ejamani ey'emmwanyi kava kasika bano kasajja gwe oli mupakasi w'abana abaana kasajja gwe toyamba Abaganda n'omu nasabye Ssaabasajja Kabaka asiime nga mukubiri ennaku kyenda bwe kalemeramu omulugugi ngenda kakikamu nga kabada kalina okugenda okuva emmengo akasajja ako okumanya abasajja bo basirwa ab'emmengo omupiira Kabaka gwe yabaddeko tiimu ewangudde ne mugiwa $2 kawuki n'afuluma mu kisaawe nga mulamu $2 bavuddemu sente mmeka nga ne Kamuswaga yagabira tiimu $2 eyawangula how do you manage naye akusajja ako ne kabula yakakuba amayinja abakumi bako ne bakayingiza mu motoka ne kadduka yes emipiira giggalewo abaana bagivundiremu abaana bakasajja kano nga bakayingiza emmotoka kawuki bamubafe obusajja bw'obukooti buno ekyokubiri banaaba amasaza ga Buganda tekaliwo okufuna sente mwenga musifuna you know how to run a team era nategedde nti hamu ekimuwalanyisa kojja wa hamu omulangira yabalwanyisa nga baagala okubba buddu naye muggala kisaawe buli muzanyi gyagenda okusamba omupiira gw'amasaza ateekeko faalu atuwe kansu tadduka kano nemukabala emmotoka yako nemugikuba amayinja nebakayingiza abakumi bako nekadduka how do you expect okubeera ne tiimu omupiira gwa Kabaka ogusooka n'ogusembayo mwe mubeera sente nowa abawangudde $2 kati abazanyi 20 nedda abazanyi 20 baweeki kawukino kagenda okukola amayumba mwirwaneko bano bafere tiimu eyawangudde $2 n'abakungu katikira batakutema kutiya kano kakawuki katutema kutiya mubazingizemu mu kisaawe emboka evuge mugwesololezi mugobe emmengo muyamasaza basolooza mu makampuni ne basoloozawa katikiro natwala amakutiya kano kakawuki ne kagenda abaana mwirwaneko abaana basamba omupiira do you know what it means nti buddu eyo bayinza okunoonya omwana musazalo kubanga si Baganda every player akolaki asasulwa omwana oyo alya sente meka naye najja okusamba kuwonde afuneko sente kawuki tafuluma ne mayiga nabuno buli ku komiti mboko kungo kabakayona ne bakakuba mu motoka ne kadduka tekajja kuddamu kulabika yes bali ez'ebirango basonda sente naye n'okwata abaana b'abanno 24 ettiimu n'ogiwa $2 ku mupiira gwa Kabaka kati ogunaddako gwa $5,000 kawuki n'afuluma nga tawanda mannyo bamayinja kumuyingiza mu motoka wakiri abakumi be bakuba amasasi nadduka taddamu kulinnya ku mupiira mulala these people are not your people abantu bano tebakyayina buntu tukiyita primitive capitalism nti omuntu okutta omwana wa munnamu gye muoganize azitunde era kyokulaba nti ono omwana w'ennansana ye yabajjangamu bwongo oyo olaba omusango okutambula ow'ennansana olaba kutambula bakwata abaana abagezi gambye bakwata abaana abagezi ku university ne babakwanyisa babulenyine owange bali bamutajetinze nalinja kubatta nze nkoleza kabiriiti ku kofe nenjikoleza kati negende waffe nenkoleza akabiriiti ku kabuli y'omwana wange dokita afiirwa abaana be era nkinoonya okukitta bamwe kale teebereza abakyayina balina operation unit musalu batikuuku ey'emmengo era bino byolaba gonde owerowero nabagamba mugenda kufuna ntakali paati tu omukazi bwanyenyaka bine nakasero bwali naye bagamba omukazi ono tabaleetere mukirinde
ate Kazimba yagenda neyepakira ku bagundi omukazi ono omuddugavu omunene gwanyenyaka bino Kazimba gwanyenyaka bino nembagamba omukazi abaliitirira entagali paati tu kati ebyeroweero biriruddawo ate nze kamba buli ndi omusajja mukulu nina omu ku babishopu ab'amaanyi mu Anglican Church yagenda n'afuna omukazi owokubiri kakati wafuna omukazi owokubiri namufunira omulimu mu University y'Abakatoliki eno eriruddawo enkozi ab'enkozi nga bamumanyi ne babagaa nti bannange buli mukazi asomesa wano afumbirwe oli nayogera ne bishop omukristaayo namugaa nti wayi driver wange kakuwase ne bakola embaga yeyabagatta nenga mukazi we kakati Abakatoliki ne bagamba bannanga abaana baagala okulaba ku bataata baabwe nga basula ku campus negamumyuka bishop omukristaayo negamumyuka bishop omukristaayo agamba nagamba omusajja bawe tikakati sulanga mu ddiiro kati mba ndi wange wano ng'omusajja dereva ze nti angobye ku mulimu tie naye n'omukazi gwe yampa sasi wange nsula na mu ddiiro oli omukazi gyasula sisulayo nagende wa bishop nemuganziza ekintu esekiri eki bwe bakugambanga nti oyitwala mukagundi mu kifulukwa nga ddala omutwalayo weekana naye tokolaki nebugamba mukazi wo mujje mu Bakatoliki Abakatoliki bamutegeera nti mukazi wo era yo bishop Ssenyonjo oyo yabeeranga ku Basiyazi teyagwa mu accident nga bava mu loogi ne moka Dansani Nsubuga mu myaka gy'ekinaana Dansani Nsubuga ngakani ng'ono nga giyenza Dansani Nsubuga tezikyayingira ne mu Bakatoliki mulimu bishop yali tayalinga wa myaka 4 yazaala abalongo yes babikwekawo ebintu ebyo ati baba Abakatoliki bali bwe bati Abakatoliki ne bw'obavuma bo tebakunyega mazima tebakuddamu ne bw'obapolovoka ng'otya kati Abakatoliki abo kye baalikoze ono ayina abaana bo kye baali mukoze kyali badde kimu yalituddewo emyaka emeka 2 ne bamugamba nti afunye early retirement ne baleeta omulala yes kakati eyesoloti tewaliwo era Kazimba gy'atalinnya oyo ate gwe bajjawo omusajja gwe baali balonze kyaki nemugjako ng'oli yagoze ayina eddwaliro erya organize eyerangirirako abantu nga bizinesi bagitegeera nkugambye bino ebyaffe byo tebiina Katonda yakola ebintu bibiri ebigere tebiina bwongo n'ebyaffe tebiina bwongo tulowooleza birowoolezi kyova olaba nti Abasiraamu bagezi nnyo Abasiraamu amagezi agali ge bayina kwewala bakazi ate nga bawasabana naye anti basalawoka omukazi alina hijabu kati bambala ezitekena bweziti bwakuna bwati nika neesala ennyuma bateekawo ekyawula ate ekyokubiri bano bafaaza bano abamagandula egandula teririko zipu egandula teririna zipu ekyo ekibi kyamagandula tegalina zipu ekyokusatu anti nkubuulira bo babikkiriza era bw'ogenda mu Buwalabu buli olaba omwana omulenzi atambula n'omuwala omuto kitegeeza mwannyina balina ze bayita family glory mothers bwafuna bwe bagenda okufumbirwa ne basanga nga simbeerera bamusalako omutwe omuwala to protect the family baleeta dokita yalinnya muti ngamira ani bino gundi byagamba omutujju nti omukazi talinnya muti balinnya mulinnyire ate ngera genda kuki yambisa ku kivvulu ki omutujju mwagala nnyo gulavity ogenda mukwepiica omanyi Kiganda culture etambulira mu bintu ebyo sexy bintu ebyo olumbe muyina okugenda buli omu nadda ku mukazi we mu nsiisira ey'omukulu w'ekika yokka kwalula balongo era mulimu sexy kakati oyo omwana byayimba era Abaganda bye bayimbanga kalica yaabwe ti gundi
yani sekitulege ne mwannyoko olwakugambako n'osongoza omumwa ng'atalifumbirwa omulenzi agamba mwannyina babikoleko ti omuwala n'asongoza omumwa kakati odamuga nti osongoza omumwa tolifumbirwa ajja kufumbirwa but you are my brother. Ennyimba z'Abaganda zonna kuwemula but the way they bawemulanga yono omwana byakolaki wandyako ennyama tabaala ofe omusango gw'ennyama tegugwa malojjo wandaako ennyama tabaala n'ofa olowooza nnyama eno yente yakwana mukazi we noono byayimba ennyama etalina ggumba bukyazaalibwa talabanga ku nnyama nga temuli mugumba. Yes, Abaganda bagambanga nti ennyama emeze ebirevu kakati nga eriwo ennyama emere ebirevu emere ebirevu Muganda naga nti komekome ng'erigenda ebubebbere omanyiyo ati ebubebbere eriyo ekkuba eri komekome ng'erigenda ebubebbere kati ebubebbere omanyiyo nti okusomoka eggomba era abazzukulu jjajja abeeranga eno mu kisenge marita tunasabalako eggomba nga bw'osabye kakati okusabala eggomba gwokimanyi okuloga ebisoboozi okimanyi okwonula amenvu okimanyi nti ebbula bikolwa liwanuza amenvu emisana nti ekiro munaakolaki. So Baganda used to coin those things ono omwana byayimba gravity byayimba era muwagala nnyo kati okwepiica era bwe muba mulaavu era muba mwetunuulidde ne mu ndongo muba mwetunuulidde muba mwepiica buli omwana bekifaananyi kya munne muba muzina endongo muba mwepiica. I like that man. It comes a time. Yes. Waliwo omusajja era ni comedian naye bamwagala nnyo abantu. Waliwo ekiseera omuntu wadduka ku serious stuff kubanga ebyawano byonna byabwereere. Museveni ne bw'alagira olwaleero n'agamba nti buli makanga wadde 5,500 bukedde n'akuba nti wagenda kubeerayo waliwo abalemedde mulooko. Stori ya Museveni tetunda. I said it many times. Kikaddiye tebamuteekinga serious ayogedde ebintu bingi ebitakolaki era nalabye akasajja kasebowa kasiru akasajja kabukeddako kasiru kakubye bapasa manye bujingo yabadde alaga mbaale kati baagala bakole kano kasenyongo akagwamu edda ne pastor God ate kankubuule n'oyo mitala namukwata mu recording ayina gye yalaga ne mukakayanja nabakwata mitala yali afeesa n'okufeesa bwati mulonde wa senyika nga bagenze ku bujingo mitala nakwata ekapu kyali mitala nakalo kasenyo kati bujingo bwe yagenze eyo babaze bubi ne batwala nabbanja abantu bamanyi azanya kadodi wali decision ka nabbanja me ate yamututteyo ono omukazi mu mbale tebamwagala era that's why the bazzukulu are going to lose nti Museveni failed to put up a structure eri national anti atye sente anti kakati kati nabbanja gye yalaze oyo omukazi mu mbali tebamwagala has lost many times bamugamba yagenda mu State House n'alwanyisa wali gali wango ngakalagannaobunakalemu obugwabwa bwo buli mu State House. That's why for me I have never asked an interview with Museveni to seek an appointment. Why? Ayina tebajja jimpa sisobola kusaba Museveni sente bajja jiremera kalugire yagamba we must ensure that this harm does not meet Museveni. But you failed to fulfill what you agreed with the professor yesterday. Basinze kutula mu meeting era omanye ekizibu kyabwe nze mbalaba bajja ne batuula mukaaga abasatu ne baddayo kati zo sente bayinza ozibba tumwebaza oyo yakwatako edola emitwalo 2 asasula ebyuma byange naziwa omuntu nazirya baluvu nnyo ate mbakubye nnyo myaka 10 kubanga balowooza nti ndi mwavu ki lwaki gwe bawadde sente tazeetuusa buli kamu baagala bakalye baana batakuta sente nemubba zino nemubba education nemubbawa. I've written a book to help Museveni. I think Museveni doesn't know how these people operate, how Museveni loses his political cadres. Muwandikidde abantu bebazze bagoba Katumba amala omusajja yagamba this man is more popular in the army than me. Katumba amala abaali bamusse babagula millions of dollars ng'ani azirina
Who has this money? Imagine. Nakyo be bali babaguze bilioni 3. Who has this money? Nze bali babaguze milioni 10. Who has this money? You are exaggerating the role of ADF. I see. ADF has a commercial wing. Bagula ngule. ADF bagula ngule. Ete. Waliwo abali mu government abayina connection ne ADF abajugula to kill people. Yes. Anti nze mbimanyi. The same group ye yattani. Ye yatta Africa. The same group ye yatta Kirumira. Era bo batabenya kyogera. Yes. 2 3 nti bali bamulemeseza okulaba Museveni nga sente ze bazibbi. Sente za Africa bali bazibbi. Nekirumira agamba yafa agenda kulaba Museveni. Yes. Ne Kawesa yafa agenda kulaba Museveni. Nze Museveni toyinza kumpita nga babana nga banakalima we bali. Bali banalwesa we. Banzita nga sinagendayo. ADF ina commercial wing. I'm telling you. Abajugula bali mu government. Ati zo butambi bwonna mbuyina. Asikira kyobe. I see. Asikira mumba. Nakabira. Onyenye kabita akanyenyeza na mirembe. Neto walwali tebagenda yabagwa. Nakabira akanyenyeza wakazimba. Akanyenyeza wakazimba. Lwaki ogenda wakazimba togenda na balo. Lwaki nakabira ogenda wakazimba. Neto lwaki nakabira togenda na balo. Era bamulonze okubeera ambasada w'ekkanisa mu cabinet era muki neto lwaki ogenda eno kasero togenda na balo n'owerekerwako balo oyajja balisira ntagali party tu. Omukazi Maria Mangadalena yeripa ku Yesu. Maria Mangadalena yava ku kizinga okwali bamalaya abayitirivu ennyo. Era aniwe yalekera ekifaananyi kye. Yakirekera Maria Mangadalena. Nti yamusiimula ddala. Ekyayamba Yesu teyalina patuli. Teyali muntu teyagendako mu ttooyi. Gwolaba mu Bayibuli nti awo Yesu n'agenda mu ttooyi. Yalina kanzu ng'akulekula ng'atuuya na musaayi. Yesu abakuba na patuli Maria Mangadalena yali amumazeewo. Sasa manyo theology kutegeera oya abantu bate yalina Maria Magdalena yali malaya yava ku kizingo okuli ba malaya kusuuza Yesu kabonero kaga naba abaana bamulaba mu church bafaza bedda bakwatanga bakazi bakadde ate nga oli bwakitegeera agamba abasiramu bajja tusekerera nze ku kyalo nalaba faza omusajja Kasumba ya bafaza yamusanga ne mukazi we Matadora namusika ng'embizi namutwala mu kigema tata bataza gundi kati uno bwana obuwala obubeera ne bafaza mbu abavubuka waki bujja kazo musuula era bumwesibako kabaka mwepikira kajja kamwepikira kakola kino obwana bukutajitinga butajitinga bafaza nebuga nja musuuza akabonero ate Clinton bamukola batya bamuleta omwana lewensiki kwera mu ofiisi ye nga buli lwayera amukunamira buli Clinton nakanti naye bwe bakundagula gwali musango bwe bakundagula gwali musango it is better to move with your wife. If you don't have a wife, move with a nun. Ati kambuze nankabirwa ye wagenda eri oyagala gende ne baawe ogende ne baawe ate baawe bimukwatira lwaki ogenda wakazimba n'agenda yekka nanyenya kabina nefuba baawe abayo mu mmotoka agende ne baawe kakati amuteringiyo nti kakati tunuulira nga judgment ya betikami kuona gundi ono omusajja byalugaba yemu yeya DPP. These are not their reports. These are written, authored by other people. Ate yapetekami erimu amagezi. The man yapetekami erimu magezi. He says, he alleges, this man paid the money to a board of directors, one of the boards of directors who went into accident on Harowan. Is there a written document that this man, Byarugaba, knew that this woman has gone on voluntary exile? Yes. I did not inform anyone. Abasajja bameka abasanga abasajja bameka abakazi abagoba passport nomusange wakanga taliyo nga yagenze ku kyeyo. How many? Oyo betekane naye muntu eyo report yogikola 2 no kandi 5 billion yaziyisa atya nga ina board yazibba nazote yazika report ya busiru nnyo eyo report ya busiru nnyo
another stupid argument that man did not grab any property of National Security Fund. Mwali gambye nti omusajja oyo yesasula extra money. Mwali gambye nti omusajja grabbed some properties belonging to National Security Fund. Tewaliwo ya he is directly involved. Kakati oyo bitu kwenye ripoti either bamuwadde ssente oba ayina ebiragiro by'obusiru gye yabijje. Ripoti ejjudde busiru bwereere. Yes, kitegeeza si ye. Okuzzaayo ssente busiru. Obwongo bwa Betikame si bwe bukola bwe butyo. Naye bo bakkiriza obbakozesa. Naye kanoti nabeera musesa kusemya nobody oyo omulenzi ekyo bwalaba yasalawo kungobawo. Nga tukubagana enkya n'eggulu. Era sente yali azaagala ezo 5 billion. Ofuna opondo n'amugaa nti Mirundi takwagala tajja kujja. One time Museveni yabaga aweereza Mirundi. Alowooza ndi mwangu. Emandwa ng'ekukubye yakuteera. Ajja kuteekula ewaffe ku nsemo Kabuli ne Muggulu Ziyoogerako nabo. Sigenda kwogera n'abaana abo. Boonoonya political career yange. Bawonyabonyeza famire yange. Batutuusiza okubeera mulunzi. Obiraba? Properties zonna. Zonna zonoonye. One of them got to him and they kneel before him. Gwagende okudduka. You are running away. Olunaku lwe walumba muhoozi. This is when you killed your future. 2. If you want to grab properties from people like a ham, who will allow you to rule this country? Imagine. Because from properties, you will grab people's wives. From people's wives, you will grab land. Kakati Gwanya cookies of Gwanga. You have disqualified yourselves. In fact, my humble suggestion to Museveni to buy them with farm in Zimbabwe, but Dukenga Achari, whoa. People who pounce on them about it. Remember what I'm saying. I don't know yet Amani. Ntiabana controls the media and you got 8 of Amawulire. But Alavanti, your organization, Amawulire. Somebody told me omusajja w'emulago yakomyewo bamugobera mu meeting ne bateekawo sonji kwa byanyuma kwa kawala nga balwanira moge y'emulago balwanira gwanika meeting njikuba mwalimu n'abavudde bombo meeting yagoba omusajja oyo mwalimu n'abavudde bombo all of the recordings are available ekyamugobya gwanika kuba mu mirambo kugayina amanyo bagatwala kankubuulire n'obusomyo kati mukitegeere abantu bangi bebaziika eki abantu bebaziika n'amagumba bagaasa lwaki obusomyo kiro y'obusomyo egula $10,000. Yes, ezo covid zebatagula nkubuulira nkugamba ti abantu bebagamba nti balwadde ba covid bafudde covid bangi babajja mu organize bazikanga input coffins nga bateekamu ensawo za cement bbiri. If I want to create a crisis in this country, I create it. I see. Nsobola kubuulira nti awo musimewo ensawo za cement bbiri zezirimu. Kyova laba njagala nnyo omusinguzi atereeza ekyalo kubanga omusinguzi bw'atajja kutereeza kyalo abantu abali bwe bati abatuuka n'okutta abantu abajje mu organize if they capture power then Uganda will turn into a human abattoir. We must stand up against these people. Tubalabe kongo either bali ku mpingu obanga badduka nimwe mutya bajja kutta every maggot is paid for. Kakati olaba oyo gundi oyina ebibyo oyani abatalina oyo kakati nfu ddala yagambye omusajja azzeeyose ate ziriwa yazesasula yalina gwe yazisasula ate oba alina gwe yazisasula there is evidence nti bali bategeeraganya naye Betikame lwaki okkiriza ogwagwa wala Betikame ova mu famire engagga kitawe yali mugagga sendawula abadde mmiri lwaki Betikame okkiriza ogwagwa wala mu bukadde ne bakozesa Betikame yajja wange ng'ali jobless nze namulagira omukako yadduka emisinde ate nze bw'osiri wala ng'ogenda nabbanja nabeerewo ennaku nnya nzikasaba kuzinisa akadodi n'ozina akadodi ko nga ŋŋenda kuba nze sina kyembaagalako nze kasaba kuzinisa akadodi ko mmanyi bajja kusuula. Yes, read my book nkulage bwe bakubya abantu kati babadde Kayanja Muhanga. Lwaki Kayanja Muhanga babadde bakolagana nnyo nani ne Muhoozi kakati kitegeeza ndi Muhoozi wamujja mu Land Forces n'oteekamu Kayanja Muhanga
asigazamu influence kati kuba Kayanja Muhanga wabeerewo structure y'amagye empya influence ya Muhoozi eveewo abantu eno bafa yazanya abo ayo ky'essomero ly'abamulekwa. Is it what should take the 47 people abalumbiddwa ADF ne bamuziba abookeddwa which school would take the attention of Minister of Education? Of course, Yabamuzibe. Right, Minister of Education, you are taking Galidi. How can someone set up? What do we are Muhanga? I stood with Muhanga. Yes, the main brain, the brains is Mwenda and Smwevas. But Ababi can get an oil by Joseph, which was privileged positions. I look what they were discussing. And you can say, Betty Camille, because they report. And you Kubanga Techikola. No, your minister. No minister Musiru. I asked them, what do you start with? Parliament would be discussing the Auditor General's report about the National Security Fund, an audit report by an international agency acquired by government, or an IGG's report. Which one comes first? No, you come here. Come here, write your city while I'm walking day. I was saying, what your bus was. No, I'm cousin go no Mukalamuja, DPP. No, got any evidence. Odimunamuzi. DPP Agambi. But Minister Kuminasam. Oyo musiru mugwagwa n'abajereza oyo mugwagwa Museveni Agamba Ziyamba ye abejereza oyo musiru ate bazayo gachi which one comes first yabagamba bagazze era ne bagazza fe mu mawulire munetu bali kujuliza fe mu mawulire okola oyo musiru ate mukalamu kati bagenda kawo obulamuzi kakati bakakubidde simu nti bakawo obulamuzi akagwagwagwagwako genda kulya nga Museveni akawadde obulamuzi. You have killed the judicial system. I'm telling you. Ogenda mulaba nti mulamuzi. Ate tulaba ono bya gonde byabakama eyafuna nabesi omusango gwa rape 2 years after the incident. Ng'okijjawo munsi mulamuzi akikola ki enkyene bawulika wadinga nti chairman w'Electoral Commission. Museveni has killed the judicial system. Omanya abaganda baga nti olwa ku lubimbi olinnya Jehova. Yes. All of the institutions that Museveni had put up in the last 30 years or 35, they are being destroyed. Kati atungeko ze yavu. Era fe batugamba atungeko ze yavu. Byobufuzi batugamba. Agende. Nti once an institution stays in the power for a long time, it develops political inertia. This is one of the factors to why Muhoozi is rising. I see. Muhoozi would be rising more, gaining more percentages if he did not suspend his activities. Kuba ya suspending activities bagamba nti ali interested oba tali interested tebakakasa naye singa Muhoozi teyali mutani wa Museveni ku population gyayina Museveni abadde agenze Museveni akoze ekintu eki kimu kyokka nti he is engaged in futuristic activities tiakyaliwo has not suffered a Mudaka presidency kyokka kyafunyemu otherwise corruption kakati nkubuulira nti omukulembeze omupyanga omubulya nti ababbi amabati ge Kalamoja. If your opponent goes to Kalamoja and says nti ababbi amabati yabasigaza, why don't you sacrifice these people? Kati kitegeeza nti Museveni abaagala changes ne reforms bagenda bamujjamu ki obwesigi with evidence nti amabati ogakomezaawo fe mu mawulire batuga nti even if you make an apology teriwo amawulire akola apology taliyo. If you make an apology, we make it clarification. The moment you make an apology, you have admitted. Nabano chibali bagala okunkola. Denounce tango ngitudi kendo zuwinyoko. Mbo but ateba mpabire. Has denounced the tape. No linjo kola mumpi chokalugire ntulikire mu office yamo. No linjo kana ntulike jogezi bantu bajjem. Nti mutani wa Mirundi can denounce the tapes. I see. Ebye nayogera si bituufu to kill my political future. Me to kill my political future. No, Bambi say chankwanzi. Mirundi apologizes wakwato. No, Amawulire chwandi said Mirundi apologizes. Muyingiza tulera munonya ne mwaso omuntu. Mirundi cannot apologize. I see. I have a future. Since I cannot apologize. If I can spend 10 years without ngandi jobless. Ebintu byagabye nane byononeka. Abana bange ne babona credibility, dignity. Wanganda is like virginity.
siyinza kukkiriza Museveni kunkanyuka ku jirikiti ngende nkoleyo naye banjogereyo kuba buli gye bakutwala yonna eba yayagala okuniya baba kufuusa ekidoli genda mu media center nswera amazi genda mu new vision nswera amazi genda ku jirikiti nswera amazi kati muwozi teyanzijeewo yes muwozi restored tebabuuza na kubuuza ye yagenza ku jirikiti n'otyako embwa gye bakanyukako 10 years ago because I'm credible. I have the largest following. People fear me. People respect me. People know that what that man analyzes. Kubanga nze sogana lwa bujoze wange teri akobayo simu. Kakati buchamba kama ntezo recording zizira waliwo yali akubise. Kalugera yizo kubise. Kalugera yizo kubise muya. Simanyi. Ayina kwa yizo kutuma nesimu bamutayimbwa moto. Nze siragirwa kubanga gwogera kuŋŋamba nti bampa obwa minisita saagala bwa minisita apana I cannot serve inene capacity sisobola kukola the structure is the same bajja kuddamu bakuniyeko ekitoli kyabadde mbakiniyemu what I want is my money to retire era ekyo kyenoonya mu muhoozi oyo muleke kakati yalwana n'opinion lwaki bakkiriza ne bagakomyawo ngate gali counted by the detective oyo mulekene ngugwagwa we oyo mulekene ngubosiru bwe they are destroying themselves zimba gamba once we embark on self destruction mission boba nosime bafiirwa kati katuleba ali mu Uganda gundi ali mu Uganda kavuma nono tebayina mirimo there was a time when we are exporting judges mukirize babonone ate bamala obonono nabo bamirimu nga ono Chief Justice buli weli naleeta omusango gwe nagujjayo nokola fulatoni oli mulamuzi omukazi kisakye najja n'agamba nti nsoma minority nogaana n'omugaana batuka emisinde kubanga olina amasimu g'ofuna nze even if Katonda yantonda I did public relations omuntu bwajja mubuulya nti ate tukikola bwetu tiwe allow kisakye to read a minorities report waliwo ne mubiri mukaaga walojjayi obusenti yasoma yiye ekitegeeza yali nti akalukabbi natuka kubanga alikubira kati ejjaji attends a pre-meeting mu musango gwa ha mwenna ne mutuula mission ebakwatiramu namwe ne mukkiriza nabakutte obutambi buli 8 neggulu baatudde. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuff.